Jimmy Kalisha, waluo wali mngochali mweli embeda nga tumana kutuwa lako mwealibitation center. Waluo kavidi ya kata mblenyo, haba black market webali bazo kuchali lako mumakago wali. Nova tabukira, nova gamba, go away, you're stealing my music, man. And so, chichitu wali otegeza. Yeah, kati, kati jichisele visinga, wengambi labanda maulile. Don't do nude news first. Temuno nyanga bisoke byononese musoke mujje mubuze gundi chechigenda mu maso kati abagayi bali bateka music wange nga sifuna sente nga bonyina zifuna osegedde nga nyina obuze watenga online kutwa tusinga kufuna mbiserebe bya covid yatubererawo kati emba nyina abana kiba kigasaki nne mu mwali temukimanyi munonyize black market abana abanja bade ba complain about black market munonyize black market ekizibu kivanga mu bannamawulire musobola okusavinga industry wabanga msajja mu America ya Venice abatwala ko music ngatwala ebitone byakabi ngatemufayo banina rose bavude ba complaining ba ono mwana ono mlenzo ono Bruno kavude nga complaining abana banji naye mute mukitunulide kuyobuza black market mumuyite muteke mu government what's happening guys nachitegedde namu mbeko be mtu saving ko kubanga tukola namwe ochitegedde utayambe utateke Uganda ku mutima first na abayimbi baffe tetuina Uganda chaina muyimbi akutebendera abantu banje bali frustrated by Ed Kenzo balozanga batakoze chimaroba but bwetu ayogera ko nabo aba black market bagama ntino buli omu aina ainenge ji assigning mu contract zaabo na ate mwete muwa respect contract za mwezi mwasa yini kakati nze kankubulire ngena ku example nze nyimbi music yonga omulaba ballads music obugende mpola nze bwe nakwata tosala kuja kungama anti nyimbe bidukanga Andre kulokubanga bibiri ku market amaliriza kuja kunono ya music wa mwe abaguze wa America kutochiraba chokate muri mba jam culture ngabo abantu babe singa bayimba on music ono with their language yabagana bola babangabo uli ochitegede kwa music ya damo music wadala kati bo bagala bagende batunde futu yimbe byakakola kola atenga futu loku tetwaita ko mudiro futu ajja kuyimbira abantu abawomera music oshitegede then oluvanyuma sente zije mamfuna bulungi naye bagamba nti nno bwe bakola contract iyo bakusaininga contract just kudistributinga wabigamba ddi abantu ebyo bimukumbuza kuba badonga bimanyi nengatabigamba abantu chenjagala ye twagala gwa abantu buulira kisi kye wasaininga ne black market ekituufu mbadde nsaba kampuni eyo mwebandamuna mugitunuzemu omudumu mbagambe naye abana bakomplainize nyo banda Uganda chechi happeninga mumuyina working permit ochitegedde mwajja muti okubeera mu Uganda ne bekikwatako bakirabe bagende bayite black market ochitegedde nje siri nze omuze kabantu baki bangi onfuna bulungi nnyo nje mukitunulidde right muyina okuba mwina kyemufokasinzeko tubenga tuzimbira bayimbi bannaffe abaana baffe banda Uganda tubazimbi tubaterewo omubiri ochitegedde kubanga bali talented guys obuzi buli kuba yimbi buli ku black market bantu banji basaining era banaye nga bayimbi banayitonga de nyo kusoma abantu banji bali tendagano nga mpamvu bwezi abana obokuba desperate simanyo bachi ne basaining nga koko ofuna bulungi nyo naye agenda okufuna time okudamu okubiyisamu nga ebintu bye bakola ki balinga assets zaba zikola ki nga bazituwala kubanga kyebalagira wali mu mpapula si kyebakola usegede bali ba publisher je bali manager bange my music publishers abatunda music wange online they were not my managers so take it de nga una gama ntibat abantembeza music online nenga send te bazileta gova okutoka muntu muduka nga oskwali wamuteka muri kimwa kiteka muno jana gama ntina we sente usegede duka libali kolachi usegede ya nacho mukifeko nyo cha black market na fetu wakala mbele kutivi nga ya munta deko kati. Na mtu walabe nga kamera wezidi wanunga. Mugenze mofisi za abwe. With the right. Njaka la mchini mkorele koko. Era jami karicha. Aba ntu wakala kumanya. Njaka la mchini mkorele koko. Ebanga diyo mazengo kula gani black market. Sente mikaze baali ba kuwadeyo. Kupatu wala Bruno. Ya vayo na gama yeba muachevi. Bruno ke yeba muachevi. Olimba. Man. Kati wala npande money de pay. If you are sending your man, just a total disgrace, man.
nayenga nzoba bayi mtwalo nga 10 ne na kumala ndoze wa mwaka nena ndoze mu ndoze yange kati gaye nangama ati ah we need to kola music na bpm yo wa guru don't you see andre you get kakati ya mu voice igundi we nam signinga riam voice black market ochegede tuina abana baze talent zimeze nga ziimbira ddala mulo nzinja I appreciate good music katinga abana baba jakwe yennonongera baba paza mutemula banga Uganda temusiga za identity namaba namulo temuchiraba kati musoke muno mufinding out namujinga kyali awo ochegede tuchisolvinge tugenda kubala bakabinga na abana bafuna sense mu mwaka mulamba bakwa imta 10 ne wala npande mandi pe black market nagenze chegen rizanga black market ge magendo mu Luganda lutufu nyina semita ali ku black market ngoma nyoyo mubbe kati nagenze chisera ndi black market bana ba guy they are stealing man yes man ngena chikola mu tya mwinga ba yee mu kituyambe ko guy watu lijoboze lyogera nammo nyoshakene na mtu yambeko nenga nzendi wakabi na management yakabi kati nkola ne kayemba solo umanyi kayemba yo muganda wange tutandise fena music baadhi inatandika na studio ya DCR audio kati ye muntu abadde singo kubanga omukuba kubasinga okay, mwasoloving ensonga za mwene kabuye semboga eza zo kuba ntiye yavayo nakwegana na gama ntungusi yakuzala umanyi muino obuzibu mu Imamu wabanga asaza nga atakwa aina ne bucha ye musilamu atema nyama ye. Osoro musa bakiro ye nyama mu muzikiti. Tusobola musa mu ngiti aina gandula ja jeko. Jam culture wono mubuze bya music kandi kasuje mutaize mubuze bide byokuzalibwa. Eno gauni njambalanga ngenda kuimba. Yana osanze mu kitya jam yani jam culture. Katuja kujja tumiye bya bilala bidi bya jam kasuja. Sezi koro msajja. Wabawe bitu shake nganga abasajja but how can you stand? Bamekaba bakuwagala bakubererawo guys ebintu ebijja in a spiritual rebirth oba n'okutawana ko kwembeera you know naye kati so far oba oyina essuubi ly'okuddamu n'okugula weno nga bireetebwa ebintu bingi depression and stuff n'okubanga tokola because she affects abantu bangi nye abamu physically abamu emotionally abamu mentally okitegedde kiri jeno kiri wonna naye mu kyo tuba mulogesebwa nga abasajja abakula mu spiritual life ya naye nga bwekiyitamu webaza Allah okuba nga akikuyisizaamu kiba kyakabi nnyo ekitegeera every time Katonda yagaba second chance fe abaana b'abantu fe tulina judgment ku lw'endowooza yaffe naye Katonda aba amanyi abantu be yatonda so he tells you go back and do this gwetofa kwaba abatagenda kutegeera nze kasiteya Katonda nkutegeera Yeah. Twayogerako kuna abantu abamunga okyali mu mbereri ne bagamba nti n'omukulu oyo y'omu ku basinga okuba talented mu industry. Naye ennaku zino bagamba nti kati amagezi gakuyitiridde watandise okuba nti nno ddala mu kuwandiika bitabo music oba wamutadde. Omanyi art kintu kinene nnyo. Art tekitegeeza kuyimba kokka, kitegeeza poetry, kitegeeza ebintu bingi nnyo okuba full package of art. Bantu bangi souls zibadde rare. Nsobola okuba ekintu bwe kinayo okuyiiya kigazi ebitegeera bye tuwandiika mu butabo bingi mu mwanya mu nnyimba bingi ebisukkawo nga message yo ejja kwagala ogidoting down oba okitegeera kitegeeza olina okudiginga deep osobola okukola research in a way you want to bring that thing kyovala nze nyumira nnyo abantu abanyumya music nti ffe tutwala kadde okulowooza ekintu ekigenda okutuula ku mwoyo gw'omuntu because music is a spiritual game